Oli mwavuru nkupe. Kate we furambo oli mugaga. Nga wazifunyede. Sente Kabina Atazirina Tabigula. So n'olwekyo ba planned kid. Tebono oneka. Yes, I'm going not at all. So, it's not a chikuru. Mulekela wabazadde okwestressinga. Genda mu ssomero ly'osobola. Ba planned kid baina masomero gabwe gamanyikiddwa zitaiba. Zikapala parents. Neyo ja kwekaniikirira nze mbalaba. Ogenda wano nobera mu competition n'omuntu. Omuntu alya magoba golya capital. Mbuna oyagala obeere nga junior. Perfume za neku batoziraba. Zio perfume ziva mu America. Don Zeda ya zinsindikira. Omazo gula perfume ye yomutu walu wali mchikubo. Weno unyango lukusense. Mbuna weba kuwe ntebe mubara. Mbuna tegeira. Mbuna chiso gwanga linaba naku mweyonged. Ataba naku temungagala baga ambaku. Oye anotula. Junior avuga Subaru mpya mitwalo mukage ejja dola. Mbunange njagalange ya junior. Oja kutunda ebijja byewamwe. Bagende bakusiba obwerere.